kukwebaza za okulaba mawulire agatali konfufu bampita Innocent Gusoro. Waliwo omwami n'omukyala baali bakuliridde nga balina abaana balina n'abazzukulu bombiri okusinziira ku nneeyisa zaabwe ne biboogera ekyalo kyonna kyabeesiimisanga buli omu nga mutwalidde abaana n'abazzukulu baali beeyagala nnyo. Omwami lwatuuka n'alwala byalwadde ne kiba kizibu nnyo okuzuula ki ekimuluma ne bagenda mu ddwaliro. Dokita n'agamba nti nno omwami kaasookeyo, omwami n'annyonnyola ki ekimuluma. Dokita n'abanga akitegedde n'agamba omwami fuluma omukyala ajje. Omukyala n'ajja n'amubuuza ki ekiruma bbaawo n'amunnyonnyola. Namugamba nti ekiruma bbaawo nkitegedde, ky'oba okola genda mukamulira akatunda mu budde mulage omukwano mutereyo ku mazzi anaabe sekaaseka muko naye mukwano gwe gumubulamu bw'onoogumuwa n'omubudaabuda agenda kuwona bw'ota okikole agenda kufa. Mukyala n'afuluma n'omwami we ne batambula baddeyo eka. Batuuka mu kkubo omwami n'abuuza dokita akugambye eki. Mukyala n'amuddamu nti aŋŋambye ogenda kufa tewali ddagala. Ekyokuyiga kiraga nti abantu betwesiga ennyo ab'okulusegere betabuusabuusa emirundi egisinga be bavaako obuzibu, emirundi egisinga be batumalawo ne nga tubeesiga nnyo tubeera nabo tubabulira ebyama byaffe na buli kimu. Kyusamu katono ono gwesiga soko muveeko katono osanga ebintu byaliteereramu. Toli mwavu mutwe gwo gwe mwavu.